Father, you are welcome. Father, you deserve. Oh yes. In the presence of your people. Oh God, oh God. So we lift our hands as we raise our voice, as we offer up words, as we offer up sing praises to your name. Take a moment in silence and begin to worship Him from within. Just tell Him you're welcome, Father God, to do something in me today. Do something, Father, on the inside of me today. Father, I'm expectant. I'm waiting to receive. Just I'm waiting, Lord, to be filled. Holy Spirit, you are welcome in this place. You have a reason as to why you have gathered us together, Lord. We thank you, for it's not by coincidence that we are here. Oh, you knew it even before the foundation of this earth was formed. Fulfill your purpose, Lord. You are welcome. Father, you are welcome. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Amen, somebody. Amen. Hallelujah. Amen. To God be the glory. To God be the praise. Hallelujah. Njagala ko some kind of order. Awulira ngoli mu nyumba ya taata newankubadde nga tuli mu nyumba wano. Waliwo debate egenda mu maaso mu basumba ab'enjawulo mu bantu mu nsi yonna. ngeyogera nga badibetinga abaana bakatonda bangi badibetinga ba it's like buli omu aleeta view ye nga abantu beebuuza nti ennyumba ya mukama eruwa. Bayibuli egamba nti waba ababiri oba basatu n'atuulanga mu masekati gaabwe bemaze okufuuka ennyumba yaani ya Katonda. Ennyumba ya Katonda etandikira ku nze. Amen. So bw'ojja naawe n'ojja ne gundi n'ajja ne kutabagana, that's already the house of the Lord. Praise the Lord. So ekifo kino kimaze okubeera nga kitukuzibwa kubanga abatukuvu ba Mukama batudde ku ttaka lino. Mukama yeebazibwe. Njagala kwebaza Katonda atuwaddeyo natwo omukisa okuba nti tuli mu kifo kino tuzze okuwulira ekigambo kya Katonda. Beera ready. Waliwo abakamera ne basiikiriza kinnuma nnyo okulanga temulabika. Kinsanyusa okutunda mu bwenyi bwa buli omu naye kale bwe mba sibalabye fuba nnyo okulabika nti at least you pick up. Praise the Lord. Amen. Naye nga sinaba kubuulira buuza ku neighbor how are you? Twalayo eddakiika 2 ku ddakiika zange. Sekako smiling-ako mukwano. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Tusanyusa okulaba baganda baffe betuludde okulabako abagenyi baffe leero abatukyalidde kyamagero. Tubeera ne saavisi yaffe wano awaka nga ya famire naye tetusobola tugoba bozze ng'omuntu omu okutulabako. Tusobola tubaaniriza. Tusanyusa nnyo okulaba oluganda Emma tumubbireko mu ngalo kuba alimukino. Tusanyusa okulaba mukyala Biigo nyabo. Tusanyusa okulaba ne muzzukulu wange tubakubireko nabo mu bugalo bw'omwana. Tusanyusa okulaba maama muto Munyango. Oyo omukazi w'amaanyi nyeri erinnya Munyango omugendako mpola ayinza okwokya. Amiina amiina. Tusanyusa okubalaba mwenna. So mbadde nsaba tugatte engalo zaffe tukubireko abantu abo mu ngalo ez'amaanyi.
Wenga sikulabye waliwo abeekwese bannange mwekwese naye kale. Rita, are you here? You are welcome. Wow, thanks for Baraba. Muzukuru wange. Wow, you are welcome. Be comfortable. Praise the Lord. Nina ebigambo bingi byenjagala okusomesa gye muli naye nga sijja kusobola kweyambisa budde bwe tulina olwaleero wokka okubisomesa so buli lwe nafunanga obudde tujja kubanga tuyiga kyemmanyiiko mu kyama ndowooza kikankireko okuba ndi mu kamera naye anytime ekkanisa egenda ekizimbe ky'ekkanisa kigenda kugulibwawo very soon. That's what the atmosphere says. That's what God says. Amen. So tunabanga tuli wano nga tuzeeyo mu kanisa ekuŋŋaanira eddene era njagenda mu maaso n'okusomesa ebintu ebifaananako bwe biti. Mukama mulungi. Naye nga njagala okusomesa ku kibayita omutima. Gamba akunanye nti ayagala kusomesa ku mutima. Eryo ssomo lye nnina mbadde nditeekateeka okusomesa ku mutima. Omutima. Era bwe nsomesa ku mutima nga njagala kugattako n'olulimi. Ku bulamu bw'omuntu, omuntu omulamba njagala kusomesako obutundu obwo bumeka bubiri. Omutima n'olulimi. Kikwewuunyisa nti ebitundu by'omuntu ebyo byombi biringa ebinafenyera biri delicate. Tebirina gumba mu byo. It's just amazing. Omutima tegulina gumba na limu. Looza abasoma science mukkiriza. Nyama bunyama. Kantu katono nnyira bukakwatako katini bw'otyo omuntu asirikirawo. Olulimi kantu katono kali bwe kati. Era nako kafaananamu omutima nti tekalina ki gumba. Naye mu mubiri gw'omuntu ebitundu ebyo bibiri biri very very powerful ne Bayibuli ebyogerako. Mwana wange ekisambi kino kirimu eggumba ddene ly'amaanyi. Omukono guno gulimu eggumba eriva wano ne lituuka wano ly'amaanyi era kyobala omusajja akuba munne eŋŋumi emu n'agwa eri kyabugazi olw'eggumba eri ezzito ery'amaanyi. Omutwe guno gulimu akawanga. Bakuga nti akawanga kasobola okuwangala emyaka 600 nga tekalina gye kalaze. Akawanga k'omuntu. Era teweeyibala bw'olifa ko kagenda kulemera ku nsi kuno. Naye mwana wange Bayibuli tekoogerako biri awo. Naye ebitundu ebisinga okuba sensitive oba oli akwolima okugenda mu ggulu oba okulemererwa okuyingira eggulu bye bifo ebyo bimeka bibiri. Ebitundu ebyo omutima naki n'olulimi. Ebyo bye bifo bibiri bye bitundu bibiri bye tulina okukolerera ennyo okuteeminga okufuga okulabika nti olunaku olumu tulisinkana naye muki mu bbanga. Mukama yeebazibwe. Biriawo bijeregana naye biri very strong. Naye eryessomo mulyetegekere nkyalinawo essomo eddala era nga liri wamu n'eryo. So olwaleero sigenda kwogera directly ku ebyo byombi naye ng'ate bw'onooba okizudde mpola gye tugenda mu maaso ojja kweyisanga nga is the same message. Olunaku lwaleero njagala kwogera gye muli ku kigambo ku mutwe gwe bayita gunsinze. Kyukira omuntu akunanye omugamba nti gunsinze. Kyogere n'amaanyi. Kozi Abaganda bagamba batya? Munyambeko. Gunsinze akola ki? Aliwa biki bitono. Gunsinze aliwa bitono. Mulaba omuntu anatta ebifaananyi byaffe at least you help. Praise the Lord. Gunsinze aliwa bitono. Ekigambo ekyo gunsinze kigambo kimu kyemalirira. Era olwogera n'oga nti gunsinze omuntu aba yategedde dda kyotegeeza aba yafunyemu dda message nga zinyo. Senga omuntu ava eri omulundi gumu najja yetyebeka mu ttaka n'agamba nti musumba gunsinze. Bano bonna abamuwulira bamanya nti waliwo bingi nnyo ebyabaddewo kati omuntu ono akomyewo yeekuba mu kifuba. Ekigambo gunsinze gwanga ddamba. Mukama yeebazibwe. Era bannyabo ne bassebo ndi wano kubagamba nti balina omukisa abantu abo balina ekigambo gunsinze mu mitima gyabwe. Era balina omukisa abantu abo balina ekigambo gunsinze ku lulimi lwabwe. Ekigambo gunsinze kikaluubirira nnyo abantu. Ekigambo gunsinze kizibu oyinza okwesanga nga okuva omwaka guno lwe gwatandika twekyogerangako
kuva ku ntobo ya mutima gwo naye ng'oyogera ebintu bingi bukya ne buziba ng'oyogedde miliyoni y'ebigambo naye nga mu byo temulimu kigambo kye bayita gunsinzi. So it's very powerful, very rare, but very valuable. Kigambo kya muwendo nnyo mu nsi ne mu ggulu. Era kigambo kya butwa nnyo eri obwakabaka bwani bwa Setaani. Setaani akiwalana, Setaani akyawa ekigambo kye bayita gunsinzi. Mu Luzungu kibandiise sorry. Ekigambo ekyo sorry kagambo katono nnyo. Abazungu bo bakiyita sorry. Olga nti sorry, it means everything. I mean, it means heaven on earth. Praise the Lord. But it's not easy. Amen? So, mpulidde mu mutima gwange okwogera ku kigambo ekyo. Nziramu okubagamba nti ekigambo sorry oba gunsinzi kisobola okugaggawaza, kisobola okuwangaaza, kisobola okuwonya okufa, kisobola okuwa emikwano, kisobola okuwa omukisa, kisobola okuwa okuganja. Teekawo kyonna ky'owulira ekiri positive. Ekigambo kimu sorry, ekigambo kimu gunsinzi kisobola okufuula eggwanga eddene, kisobola okufuula erinnya katugeze Kaweesa, the Kaweesa family never established for the next 100 or 200 years. Nga family eyo tegudde. Olw'omuntu omwoyo Kaweesa senior eyakozesanga ekigambo sorry. Praise the Lord. Amen. Amen. Muwulira kye mbagamba abooluganda. It is kiringanga ekigambo ekyokuzannyazannya naye ekigambo kikulu nnyo. Kiremye abantu bangi nnyo. Mukama yeebazibwe. So njagadde okusharinga mu kigambo kya Katonda ekyo gye muli. Ekigambo ekyo sorry kisudde amawanga. Ngambi kisobola okugaggawaza, kisobola okufuula omukisa, kisobola okufuula omugaso, kisobola okufuula omuntu omunene, naye ate mu ngeri y'emu ekigambo ekyo kisobola okukusuula bwe kiba kyabula mu kamwako ne ku mutima gwo. Kisobola it can destroy you forever. It can kill you as well. Praise the Lord. Amen. Ekigambo ekyo kimu kyokka kitabangudde amawanga. Ekigambo sorry nga kibuze kireetedde amawanga okuyiya ebyokulwanyisa binnamusisa ne bateekamu billions and billions of dollars kubanga waliwo ekigambo kimu ekyabula mu mitima gy'abantu. Ne basalawo okuteekamu okuinjectinga sente nnyingi mu bintu, mu bombs, mu byokulwanyisa ebizibu emizinga egy'ekitalo, obuwuka obuttirawo nga bw'olaba coronavirus ne bujja ku maaso g'ensi kubanga waliwo abantu abamu abaagaana okwogera oba okwogera ekigambo kye bayita sorry. Kwegamba bwe tugatta awamu kino ekigambo kikulu nnyo ku saidi ya Setaani weapon y'amaanyi kubanga kyenyumiririzaamu alabye amawanga nga gaalika, alabye obukulembeze nga bugwa, alabye gavumenti nga zigwa, alabye ekkanisa nga zaawukana, alabye marriages nga zaawukana, omwami n'akwata lirye n'omukyala lirye. Setaani alabye abaana nga bagenda ku street ku nguudo ne gabeera amaka gaabwe kubanga emabega waliwo yakola ensobi n'agoba ekigambo sorry mu mutima gwe ne ku kamwa ke. Mukama yeebazibwe. Kigambo kimu kyangu nnyo. It is so easy. Ndabye abantu bwe basikamawo watiro lina twekitogi n'agamba ne bw'onookola otya sijja kwenenya, ne bw'onookola otya sijja kukyogera ng'akiteeseza munda mu mutima gwe naye nga kyandimuseevinze kyandimulokodde emitawana mingi egijjaawo mu maaso. Abantu abamu agamba oba nfa nfe wakiri neetuga wakiri ngenda kalabba naye nga sigambye sorry naye nga simugambye nti n'alemerawo n'azijjagala n'azimba ebiddirira mu myaka 2 obulamu bwe bwonna ne bugwa, amaka ge gonna ne galemererwa, abaana be ne balya ku kasasiro n'ebintu ebirala. Bw'abeera muntu n'afaanana bw'atyo. Bw'ebeera kkanisa ng'abantu 5 n'eggwawo n'esigalamu abantu 2 kubanga abaagirimu katugeze ng'abasumba abakadde n'abakulembeze mu kyaki eyo baagana ekigambo ekyangu kye bayita sorry. Hallelujah. Ekigambo sorry njogera eri gwe mpuliriza muvubuka gwe muwala gwe nnyabo naawe ssebo
okiraba ng'ekyomuzanyo naye kirokola ebintu bingi, kijjawo ebizibu bingi, kitaasa future, kikwongerayo mu linnya lya Mukama, kisobola okugoba obubi obwandize. Ekigambo sorry kizingazinga bataliyani y'emizimu ebadde ejjidde mu gaso oba mu baasi namba ne giremererwa missoni yaagyo ne giddayo emagombe ne gyebaka era ne gikaaba ne gigatumulemeddwa lwa kigambo kimu sorry. So ndi wano okubasabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu nti Mukama abawe ekisa, abaseeko ekisa, abasobozesenga okozesa ekigambo kye bayita sorry before it's too late. Somebody say amen. Amen. At times we want to apply that word when it's very late. Sometimes we apply it when we are regretting. Had I said so. How I wish. Ngokozesa ekigambo wish. Senga namanya. Nenga wokyogerera tekikyayamba. Waliwo abantu olwaleero betwejjusanga n'okufa baafa nenga twandibagambyeko ekigambo nti sorry. Oba abamu baali bazadde, oba abalala baali ba workmates, oba abalala baali bakulu gye tuli, bakulembeze baffe, oba abalala baali ba associates nga tukola nabo, naye nga baafa baagenda. Ng'olwaleero oliwo obulamu obwejjusa obugamba had I known in time, gundi eyo teyandigenze nga siterezezza nsonga zino naye. Naye ng'ekigambo kimu kyokka mu kamwa kye bayita sorry kyagaana ne kisikattira. Ng'omwoyo omutukuvu atuula mu ggwe agamba nti genda omugambe nti sorry ebiggwa biggwe. Omwoyo omulala ne gugamba naawe oli wa kabi, naawe olina ebbaluwa ya siniya 1, naawe oli wa ddala, olina embuzi zo 2 ne boodabooda, tajja kujooga, tolya wuwe. Wewulira ekigambo ekyo kwegamba waliwo omwoyo gwo nga gunakuziiza okwogera ekigambo sorry guteekawo ebintu bingi naye byolaba ng'obiri. Okitegeera si yakwambaza, si yasasula woosula, okitegeera si yakuliisa, yakuwererera abaana. Naawe n'owulira ng'ozimbye ennyo munnange n'ogaana okwogera ekigambo sorry. Naye results ebivaamu ne bifuuka bibi nnyo n'olaba ng'ekigambo kyali kyangu okyogera naye nga tewakikozesa mu budde obwo. So bannyabo ne bassebo mbeegayiridde. Bayibuli eyogera mu Bakolinso ekyokubiri essuula 10 awo okkirira ennyiriri 3:5-6 nti n'ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si bya mubiri. Gamba nti ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si byaki, naye mangaawo Pawulo agamba naye by'amaanyi eryani eri Katonda. Amen. Ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eryani eri Katonda. Kitegeeza nti ebyokulwanyisa bye tukozesa mu ntalo zaffe eziba zitwolekedde ffe ng'abaana ba Katonda biyinza obutaba mundu, biyinza obutaba bazoka, biyinza obutaba ngumi ntendeke, biyinza obutaba lesolingi kwekubaligwo. Oyinza okuba omunafu nga gwosembayo oli awo oli nambalujega wenna oli ludode toyinaamu nandasi naye ng'olina ekyokulwanyisa mu maaso g'abantu nga kiringa ekinafu ennyo naye nga Katonda alaba nti gemaanyi agasobola okumenya ebigo. Bayibuli ega nti by'amaanyi eri Katonda olw'okumenya ki ebigo. Praise the Lord. Ebigo strongholds bye byandibadde nga bitawo ebinene ebitasoboka omuntu yenna byatasobola kunyeenya naye omuntu alina ekyokulwanyisa kye bayita sorry oba gunsinze asobola okuwangula gwowe mundu ekyakulema. Omuntu oyo asobola okubenaga nti gwansinga, asobola okutaasa ensi nga tennaggwawo. Omuntu n'avaayo omwali w'omukyala gwe nalaba ebiseera ebyo Katambi ng'ayogera bwe baabeeranga mu laboratory emu, simanyi oba mwakalabako, mukyala mu America, mbu n'okumusiba baamusiba naye ng'avuddeyo omwaga nti ekimala kikola ki? Kimala. Omulimu gwe yali profesa muyivu nnyo naye ng'omulimu gwe bakola virus obuntu obwo ebintu bwe bityo. Yali abireetinga ku korona n'agenda mu maaso naga twakola ne gundi na kino kye mulaba mu Afrika ekisse miliyoni z'abantu twakikola tugira bwe tukatambula. Omukyala n'ayogera ne bansiba kubanga navaayo ne ŋŋamba nti sorry. Era tubeera ne tugamba singa omuntu ono yavaayo nga baakatabula naga nti ensi yonna abange tulina kye twatabudde naye I am sorry. Era ŋŋamba kizikirire olwaleero senga abantu bali mu ddembe
singa tetwafiirwa abantu baffe, singa tetwafiirwa mikwano gyaffe baganda baffe, naye ekigambo kimu sorry ekiremerera abantu okwogera kirekedde ensi okufuuka mpaawo atalikola ki atalikaaba. Kale nno bannyabo ne bassebo leka kitubeerere nga kyangu okwogera sorry we kyetaagisiza. Amiina. Oli wakawana bayinza okukunenya okwogera sorry kitwala kitono nnyo. Oyinza n'obutasasula muwendo guli awo osigalayo gwe Joseph, osigalayo gwe newankubadde oli mu siniya yakubiri. Waliwo obujulizi bwe batuwa ennaku ezo, bujulizi oba kigambo kye batubuulira. Waliwo akaana akawala famire emu yakalabirira okuva nga tekasoma actually ne bakaleeta mu nyumba yaabwe. Omwana ono ne bamwogerako eri abantu abamu ti omwana ono yali mugezi n'abulwa fiizi naye bannange tukwasaganye mutuyambeko, banne tubeegayirire tuzeeyo omwana ono akole ki asome. Omwana oyo ne bamwagala, omwana oyo ne bamutwala ng'omwana waabwe, omwana n'addayo okusoma kati n'agenda mu busawo mu koleji y'abasawo. Bwe yasomayo omwaka oba gumu bbanga bwe yadda ewaka n'awulira nga bano bonna abamulabirira tebaasoma. Beekaperenawumu bakapere gyali era nga ganze omusawo simanyi olaba ekitogi bwe nkikoze. Gwe wasoma kyakumeka n'atunuulira omukyala ate gwe kwegamba buli omu ng'amuli wansi ye alaba essaawa yonna ajja kubeera alina bino mubiyitaani bino ebipiima mutima, ebyo bibayinokula ebibeera mu kifuba. Mukama yebaza gompabizza okitegeera kwegamba musawo ataateekako ettaawo eryeru akyali no student naye bwakubaganya engeri gyayita ettaawo eryeru mu waadi ng'ali ku intaani bwati ataddayo eri ewaka aba P4 graduate bamugamba batya era onyiiga otya. Kyava ayimirira olunaku olumu yalina ensobi ntono gye yakola, taata we namugaa tewandikoze bwotyo, lumu bw'oli kiddamu muwala wange ngenda kukola ki kukuba. Omwana kyava yasamya akamwa n'amugamba ndayiraga Katonda toyinza kunkuba, toyinza kunkuba nze wendi. Olutalo bwe lwava. Naye njagala okubabuulira nti omwana oyo yandiba nga yafuuka nkomekome ng'erigenda wa emugga. Bwe kitaba ki koosi ye oba kaabiya ye yandibanga yakomawa awo. Kintu kimu omusajja yamuddamu namugamba nti ogambye otya n'akiddamu, namugamba kiddemu n'akiddamu nti sisobola kukuba n'akiddamu. Nga mu bulamu bwe temuli mu kigambo kibayita sorry. Ndabye sorry ng'etta amaka. Omukyala n'atambula n'agenda ne wayita emyaka 3 n'agamba senga namugambirawo nga n'omusajja oli yawasa dda. Senga namuyita ne tutuula ku mmeeza ne mmuga nti gunsinze. Belowooza naawe ebiseera ebimu wabeerawo ebintu ebibaawo mu bulamu naye nga byetaaga kutuula butuuzi ne mugabana n'ogamba omuntu nti I am sorry. Newabeerawo okuddingana, newabeerawo okugenda mu maaso. Naye kambabulire omulangira afuga ensi eno gwe bayita Lusiferi taganya muntu kukozesa ekyo kyakulwanyisa. Kifaanagana n'ejje erya bulijjo. Senga ejje libanga lyebase mu ssaawa nga 8 ogw'ekiro mu nkambi yaalyo, bonna abajaasi nga beebase, emmundu zaabwe nga ziri wali. Omulabe waabwe n'ajja mpola oba abalabe baabwe ne bakuŋŋaanye emmundu z'abantu ne bazibajjako mpola. Muwulira kye ŋŋamba? Ne babajjako emmundu, ne babajjako pisito, ne babajjako bbomu, ne babajjako ebyokulwanyisa byabwe, ne bamala ne babazuukusa omulundi gumu. Babeera powerless. Babeera powerless. Baba tebalina ki. Lwaki? Kubanga ebyokulwanyisa babitutte. Setaani bw'ali kubbamu ekyokulwanyisa kye bayita bunsinzi owedde. Ojja sigala ng'oyimba, ojja sigala ng'okuba ebyuma, ojja sigala ng'oweereza, ojja sigala ng'obuulira enjiri, ojja sigala nga bakumanyi ng'omuweereza ow'amaanyi. Ebyo bye biri mu nsi ne mu kkanisa ya Kristo wakati. Bwe mbeera pasita nsobola osigala nga mbasumba ekitemu nga muli 5 kyakyejjula bweti naye ng'ebyokulwanyisa byange baabitwala. Ebyokulwanyisa ki kye bayita bunsinze kitono nnyo. Kitono nnyo Pasita Kaweesa okunyira mu kyaki nenga nti abooluganda ebyaliwo byonna naye neetonda mu maaso gammwe nsaba mukole ki munsonyiwe. I am sorry. N'owulira nga ggwe oli abaavu
all of them tosobola kukyogera ekyo ne kiruininga ministry yo oba oliawo nesigalawo wano mu mubiri naye nga mu mwoyo yafa. Mukama yebazibwe, Mukama atuyambe. Ebintu ebimu biringanga ebizibu naye byamaanyi eryani eri Katonda, biringanga ebyangu naye ngeri Katonda gemaanyi. Amaanyi g'omulokole sorry, amaanyi g'omwana wa Katonda gunsinze. Okwogera gunsinze tekikujjaako linnya lyo. Okwogera ekigambo gunsinze tekikujjaako level wakoma mu kusoma. Okwogera ekigambo gunsinze sente z'olina ku akawunti tewavaayo maanyi ne gajja gazitoolako osigala eggwe. By the way ne weeyongerako n'ekitiibwa. Wabeerewo agamba nti amen. Mu Bayibuli eno gye mulaba okuva ku muntu omubereberye gwe bayita Adamu ne mukyala waani Kaawa mu ssuula ey'okusatu. Waliwo sitoole wano mu lubereberye essuula 3 okuva ku lunyiriro lw'omunaana ngenda kubasomera mu muminkirize. Ngenda kusoma 3:8 nsome ennyiriri awo nga ziizo olw'omunaana paka ku lw'ekkumi. Genesis chapter 3 from verse 8 to 10. And they heard the sound of the Lord. Babere wanyambako kunzifunula nga bwe nina nsoma mbimenyamenya manya izo kunyambaka. And they heard the sound of the Lord walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. And they hid from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Verse 9, then the Lord called to Adam and said to him, where are you? Verse 10, so he said, I heard your voice in the garden and I was afraid because I was naked and I hid myself. So kankoma awo ojja kugenda osoma ennyiriri eziddako. Eno sitole mwenna mugimanyi nti Mukama bw'atonda omuntu n'amuteeka mu lusuku Eden yamuwa instruction oba instructions. Nga Katonda bw'akuteeka mu mukisa bwonna bujjirako instructions. Nga Katonda bw'akuteeka buweereza bwonna ateeka okuteerako instructions. Mukama yebazibwe. Katonda addira Adamu ne mukyala we abateeka mu lusuku ki Eden. Abawa instructions. Abawa olukusa okulya guno omuti guli kyonna kye mwagala mukole bwe muti naye n'abaako ebintu byaba restrictinga n'abagamba nti abange waliwo omuti oguli wakati mu lusuku temugulyanga. He meant what he said and he said what he meant. Praise the Lord. Amen. So Bible isiyagala kulwawo. Bible ennyonnyola awo wammanga nti buba tebuli busa. Adamu yaliriddawo omukyala n'asisinkana n'omusota ekimu ku bisolo ebyali mu lusuku ne banyumya. Musota ne gumulaga nga bwe kitalina buzibu kulya ku muti tekirina buzibu. Yamanya bwe munagulya munaba bwe muti ne bwe muti n'ebifaanana bityo. So omukyala n'awulira ebigambo by'omusota okusinga ebigambo bya Mukama. Bayibuli egamba n'akwata ebibala by'omuti guli n'alya era n'alinda n'aterekera n'ebbaawe naye bwadda n'amuwa naye n'akola ki n'alya. Awo we wali obuzibu. Naye si we wali obuzibu obusembayo mumpulirize bulungi. Waliwo obuzibu kubanga yalya omuti yalya ebibala byagwo. Naye ekizibu ekyali kisinga ebizibu byonna kyekigambo sorry ekyabula mu bulamu bwabwe. Bayibuli egamba nti Mukama bw'ajja number 1 bamwetegekera weapon gye baafuna bayiyayo weapon yaabwe nga bo naga kati omugezi olwo baali bamaze okubikuka amaaso balaba ali bwereere kibalaba nga bulijjo ne balaba nga bali out of place mangu ddala ne batandika okupanga gamba nti okupanga. Abantu bapanga nnyo engeri gye banaavoidinga ekigambo kye bayita sorry.
okirabira wano nga Joseph ayasize essowaani immediately olumala ojjasa bwati ng'apanga ekyokukola ekyokugamba jjajja bw'anadda muyiiya ntya apanga naddira ekibajjo n'akitereeza ku kinnaakyo bwati nga ne bw'oba kafulu tosobola kusangawo lwatika era ogisanga oyinza n'ogiyiwamu enva bw'oba togisitudde okwo kwonna kupanga naye nga kwavoidinga ekintu kimu kye bayita sorry gambako nti amen kyogere n'amaanyi go abantu bapanga tulabyeyo abaana betuweerera nga bapanga lipoota n'agwa chemistry n'agwa history n'agenda ayiyamu ebadde 3 n'agifuula 8 okitegeera eno 0 yo tagikwatako naye 3 eno eraga nti 30% n'amoolamu 8 n'akulaga nti afunye 80% nga kyavoidinga kyekigambo sorry mami sorry daddy nakoze bubi but I promise next time ngenda kukola. Tulabye abantu nga bayiiya obukodyo bw'abanga anaakola ekintu kwe gakyakoze obabbye ssente n'amala n'azivuunika ewantu n'ateekako n'engeri kwe gayinetta akazigo bwe bw'ojja bw'otyo ositula bandaali emu naye nga yaggyeko ez'omunda awo era n'aziteeka mu muudu ekulaga tewali yalinyeewo naye nga byonna byafuba kwavoidinga ekigambo kye bayita sorry. Tulabyeyo abantu ng'ayoza emmotoka wali mukulu Marias n'agenda kutulayo bampa n'asooka wansi n'afukanga makanika n'addira bampa n'agitega bwati kati n'addira oluwagi n'aluyisa eno bwati nga naye kino ekinaka kikutudde dda kati oluwagi n'alutega gamba aluteze kakati dadi anaamanya kanaggweramu eyo ng'agenze era bw'amala dadi okudda nga bampa egireeti yasooka okugira naga dadi bampa yakutukiddewa oyiseeko mu binnya naye nga kyafuba okwavoidinga kyekigambo kye bayita sorry. Tulabyeyo abafumbo mu maka omukyala n'atega ng'ayiiya oba omwami okujja ekigambo okukyogera sorry ng'ayiiya n'atakula mutwe n'akololamu n'ayiiyayiiyawo naye nga byonna okukolola n'okukwata mu mutwe kwavoidinga kwogera kigambo kye bayita sorry. Tulabyeyo ebintu ne mu gavumenti si eya Uganda yokka but around the globe abakulembeze ne batandika okuyiiya naye nga balabidde ddala mu butuufu omuntu oyo yafiiridde mu mikono gya poliisi mu kaduukulu ka poliisi nga bwe mwawulira ebyali mu America juzi Georgiani Floyd n'afa bannange ne beekaza abantu ne baggwayo mu mayumba ne beesigala nga banywedde ne abantu ne beekalakaasa ebibuga byonna ne basigala nga boogera nga beeyisaako kaganga abatakimanyi naye nga conscious munda nabe bagamba naye mu butuufu omusajja tasobola kulajjana nti nfa I can't breathe naye nga gwokyamutuddeko naye ne bawolereza kwegamba ne poliisi nabo mutusaasire nabo bantu ne poliisi naffe mutusaasire naye ng'omuntu w'omunda ali biza amugamba nti Trump yimirira owenenyeza eggwanga ebintu bikole ki bikomaawo bw'agaana day 1 day 3 abantu ne bajjayo ne batandika okwokya ne baleeta petroli ne bayokya ebizimbe ekizimbe ky'obuwumbi bwa $1 ne kijja olw'omusajja oba omukulembeze omu babiri abaganye okwogera ekigambo sorry. So ne mukulu Adamu kyeyakola ne mukyala we ne bagamba manyi mami do you know what mami hey ogamba ki dadi Adamu ono kyali bw'anaaba tannayingira wano wafiira muki muloge ne beekweka eri gye beekweka nga beerabidde nti yeyakolayo era ne banoonya akabira akaziyiva ennyo kwegamba omuntu yenna katasobola kulaba omuntu yenna ate abantu bali babiri kitegeeza owokusatu ye Katonda nga beerabidde omuntu avoidinga okugamba ekigambo sole yeerabira nti Katonda amanyi byonna. Bayibuli eyogera mu Yeremiya 17:8-10 nti Katonda amanyi n'ebirowoozo byo. Bayibuli ey'Oluzungu ekiyita intents, the intents of your heart. Ekigambo intent kyeki ebirowoozo by'omutima gwo n'ebirowoozo obulowooza ndabe nga bwe nnyimiridde bwenti kati mwenna abali wano teri ayinza kumanya kyendowooza. Oyinza n'okundaba bwoti ng'obuulira nga bwe mbuulira omuntu n'agira bw'ati n'ogamba bannaye mbuulidde laba omukyala bw'akomeddwako naye ng'ebirowoozo biri kyali wajjala musingo kati tosobola kumanya birowoozo byaki
bya mutima naye Katonda byonna abimanyi. He knows the very intents of your what? Your heart. Kakati ekyo omuntu apangapanga obutogera kigambo gunsinzi yeerabira nti Katonda amanyi byo byonna. What can you hide away from him? What will you ever hide away? Kiki kyolikolera mu kyama mu maaso ga Mukama ne bw'oba okirowoozezza bulowooza. That's why the Bible says ne bw'otunuulira omukyala n'eriiso ery'okwegomba oba omaze omwendako. Kakati bano bonna abantu n'omukyala oli ayinza obutamanya nti omwegombye naye Katonda aba akola ki? Amanyi kubanga amanyi intents z'omutima. Wabere wagamba nti amiina. Baleka bategeera kye ŋŋamba. So n'olw'ensonga eyo Adamu waliwo ebintu ebimu bye yakola kyovula naffe bye tukola waki kubanga ffenna tuva mu lineage tutandikira mu ye founder ye mutandisi wa bino bye tukola. Adamu oli owedda omukadde ayiiya neyekweka Katonda agenda okutuuka bw'ati ayita Adamu oli luyiwa bayira wagenda n'okubayita nga yabalabye nga beekweka nini basalewo okwekweka era bw'abayita eddoboozi eryajjuza olusuku lwonna n'ababuuza mulirida nti munange twekwese kubanga tugenze okulaba. Tebamugamba kiri. They are avoiding a simple word called sorry. Tebamugamba munange twalidde ekibala munange muzeeyi byatutabuseeko. Bamugamba ffe bwe tulabye nga tuli bwereere kyetusazeewo ne twekweka aziifu y'ensonga ebeekwesa naye si ye yali ensonga. Ensonga y'okuba obwereere si ye beekwesa. Ensonga y'okulya omuti babyonoonye kyekizibu naye tebaagala gyatula nti sorry. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Okay. Ani yabagambye nti muli bwereere? Kwegamba. Omanyi naye nga mu kuwampanya n'ebigambo ebingi waliwo akagambo ke beewala bakayita gunsinzi. Era basiba olunaku olwo gye beekwika ono bw'aleeta amakoola g'omutugunda ne batunga n'ebyayi baba bakageerippa ne gakala ne gayulika ne gavaawo n'adduka n'aleeta ag'ensujju n'ateekawo neyeebikka. Adamu aba yakeetikka ennankani neeyitamu n'addamu ne kwegamba olunaku lwonna ne batawaana. Bameka bategeera kye ŋŋamba bonna nga batawaana buki butawaanyi naye ekibatunza amakoola ekibakozesa ebyo byonna balina kye beewala. Kiŋŋambe nkiwulire kigambo mu Luganda ki? Gunsinze. Bannyamu ne bassebo Katonda atuwayo omukisa okusobola okubeera ne flexibility esobola okwogera ekigambo gunsinze nga kiva ku ntobo ya mutima buli lwe tugenda mu maaso ge mu kusaba nga tunnasaba Katonda kukola kintu gundi nga tunnasaba Katonda kuwa mukisa kugenda mu Amerika nga tunnasaba Katonda kuwa kapito yo gw'oyagala. Nze nandiweeredde amagezi ku kyomanyi nekyotomanyi wanditandise n'ekigambo kye bayita Mukama wange Yesu gwansinga era gunsinze neetaaga okubeerawo obulamu bwange. Mukama yebazibwe. Senga ekkanisa enedda mu kifo ekyo entalo eziri mu ffe tezijja kuddayo kulabika. Musumba gundi tajja kusobola kulwana ne musumba gundi. Ekisibo kyawali tekijja kulwanagana n'ekyawano naye buli muntu alaba nga ye superior ye superstar kakati alina guts ezisobola okulumba gundi kubanga buli muntu yeewala ekigambo kibayita gunsinze. Era ndi wano okubategeeza nti watali kigambo gunsinze ng'ava ku mutima tewali aliraba Katonda kubanga Bayibuli ega nti watali butukuvu na butuukirivu tewali aliraba Mukama. Ekigambo gunsinze bwe butuukirivu bwa Katonda. Mukama yebazibwe. Mukama tagambye nti sirisonyiwa mwonoonyi. Omwonoonyi tamukyawa naye Bayibuli ega nti ayagala nnyo omwonoonyi eyeenenya. Bameka bategedde ekigambo ekyo nkyaleero. Ndi wano mbayita mwenna. Simanyi issues za bulamu bwo. Simanyi ntalo z'olina n'abantu ki. Simanyi mitawaana ki gy'olina n'ani. Simanyi biki ebitateredde mu ggwe. Simanyi biki ebikusuza otunula. Ebyo byonna entalo tojja zisobola. Waliwo ne by'oyiiya senga ngira nti nja mulagako biyinza obutakola biyinza obutamalaako. Nze mbabuulira naye waliwo ekyokulwanyisa kimu ky'ozannyirako kye bayita gunsinze. Bw'okimanyi nti newankubadde baakwesitaza kiggwanidde okwogera ekigambo gunsinze gye bali ne wabeerawo emirembe.
Bible egamba nti make peace with all men. Mukama yebazibwe. Wali ogenzeeko eri omuntu era wasembadde omuntu oyo nga yakukosa yakumenya naye n'omuga nti nsaba kunsonyiwa kubanga nakwesitalako. Adamu bw'atyo n'afiirwa position ye. Nze ndowooza bwenti mumpulirize mwenna nti ndowooza Katonda okujja as usual bwe yanditegedde nti Adamu ayonoonye yandibadde yeesigalirayo mu kifo kye n'atajja ate oba ayonoonye. Naye newankubadde nga twonoona Katonda tatuvaamu tatuleka asigala ajja gye tuli n'atukola ki n'atunoonya. That's the good part of my God. Oba bamuyita mubi Katonda waffe naye ekifo kyasinga okubaamu omulungi nti asigala atunoonya. Asigala atunoonya. Katonda n'ajja ng'anoonya ani? Adamu ne mukyala we. Bwe baandiwulidde eddoboozi waliwo ennyini we baayonoonera in that place tebandivuddewo. Ne bamuga nti omanyi here we are tuli naked tuli mu kuswala okutabangawo twakoze ekisembayo okubeera ekibi tugamba nti gwatusinze dda tetulina nakyakwogera. Nze ku lwange ndowooza I for one believe nti ebintu ebyo byali tebikyeyongerayo kuvaawo. Mukama yeebazibwe. Naye buli lw'oyagala okwewala ekigambo gw'onsinze ng'oyongerako n'ekirala. Buli lwe weewala kino ng'oyongerako n'ekirala. Buli lw'oyiiya ekipya ky'onookola ng'oyongerako n'ekirala. Mukama atuyambe. Mukama atusaasire. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ngenda bawaayo obujulizi butono. Kino kyali ku bulamu bwange. Emyaka mingi egiyise mingi nnyo. Mani akimanyiiko nga tuli mu buweereza twali twakatandika ministry yaffe yasooka okusumba ndoza omwaka gwalinga nga twakasumba emyaka katumaze emyaka nga 28 kwa 29 nga nsumba. Naye emyaka ndoza gyalinga ena oba 3 oba 4 bwegityo. Maze okuva mu kyaki y'abasumba bange abanzaala nze nasumbibwa mu kyaki emu saamanya nnyo okutabaala mu makanisa. Ekirabo ekyo saakifuna. So obulamu bwange nali munafu nnyo wakutambula mu kyaki eno n'eri. Nalina ekkanisa emu mwe nazaalibwa. Abasumba bange ne bandeera nga bammanyi bansumbira emyaka 10. Emyaka 10 bwe gyawera ne ngenda mu buweereza. Era gye nasooka okugula ekkanisa yaffe yasooka twagenda n'abasumba bange. So omusumba okuto naye associates abakolanga naye ne tutandika obuweereza obwo. So ne bandekayo nentandika okusumba. I was so happy with my church. Whenever I felt like visiting and coming back, I could come back. Nga ngenda mu maka g'abasumba bange tunyumyapo nga n'omukisa ngulina ogw'okuweereza. Kati wakati mu kkanisa eno gye nava ngende ntandika obuweereza ne wabeerawo owooluganda omwe yayinanga jealousy, yayinanga obujja kubanga nali nina kyatalina nga nina ministry gy'atalina. Kati kye yakola n'agenda ew'abasumba n'andyolyoma. Waliwo abantu abaali bafudde mu kkanisa baali bangi. Kati bwe bava mu kkanisa nga waliwo ekkanisa etandise mu kitundu, omwami ono n'agenda ew'omusumba wange senior pastor n'amuga nti kaweesa aveeyo n'agenda ng'atambula mu mayumba g'abooluganda nga bakubiriza okugenda mu kyaki eri kyovula nga bonna baweddemu nga bagenda. Nagenda okudda as usual nga basumba bakoze eki nga bankyukidde. Ku olwo nzijjukira bulungi pastor wange muzeeyi teyajja kumbuuza yalemerayo. Natuuka mu maka manene nga bulaagano oba gaali gasinga nawo naye nakanda kukonkona ku geeti abaana ne bagulawo ne ntuula mu ddiro paka lwe nakoowa ne ŋŋenda tebajja kumbuuza ne mami. Ne nkomawo olulala the same issue ne nkomawo paka lwe nafuna omuzira kisa n'aŋŋamba nti gundi yagamba bw'ati ne bw'ati n'aliisa abasumba enjiri eyo kyobula nga abasumba baakunyigira mu mitima gyabwe wamenya obuweereza ng'olw'obuweereza bumenyese obwali obuweereza obulungi ennyo. Kakati kyonna ne bakiteeka ku nze. The truth was sirina kye nali nakola. Katonda ye mujulizi. Saakirimba. Simanyi muwulira kye ŋŋamba. Saakirimba. Bwe namala okukimanya ne tukwatagana ne Florence ono ne tugenda mu kifo gye twasabiranga lwalabanga lusozi luwanvu eyo mu byalo. Twamalayo weeks 2 nga tunoonya Mukama. Katonda anwanira olutalo. Kubanga ffe mu mulembe gwaffe mwe twayimukira okuweereza Shebayita omusumba we, spiritual father, look at him everyone. Yabanga muntu mukulu nnyo mu bulamu bwo bw'obanga onweyongerayo.
era omuntu yenna mu mulembe ogwo eyabeerangawo ng'atambula obulamu nga talina spiritual father oba mentorship yabanga mu kizibu. Tebyalinga leero, olunaku olwaleero omuntu yeebeezawo yekka, talina kyayagaza musumba yenna, buli omu paasita. Oyinza okukerawo Oluganda mwayawukanye ebulaza gundi sepiriya ogenda omulaba enkera ng'alina ebipande byateeka mu tawuni nga yeeyita apooso. Oba okyamumanyidde kuli apooso ogenda okudda mu gw'omukaaga mulimu gwa kusatu, mu gw'omukaaga nga ku apooso ayongeddeko akalala apooso pasita. Kakati ate ogenda okudda next year mu 2020 mu gwokubiri ng'ayongeddeko bishop apooso pasita sepiriya. Kakati ogenda okudda mu 2021 mu gw'omukaaga olaba ayisewo myezi 4 n'ayongerako tayito. Ogenda okudda nga yeetaddeko ekya reverand. Kakati nga olukerebende lugamba reverand bishop pastor apostle. Kakati n'ogenda n'odonoga mukulu nga Katonda akuyimusa mufululizo nti ebyo Mukama byakola. Ogenda okudda nga kutaddeko ekyala dokita, kati tukyali ku kya dokita we tukyakomye. Naye mu bwangu tukkiriza nga bakadinaali bajja. Mukama yebazibu. Waliwo tayite zikyajja nnyo. Ffe bakawesa tukula mpola myaka 28 mpitibwa pasita siina gyendaga. Abaana balya bitiibwa. Gambako nti aleluya. Tewali spiritual father amulabula. Tewali spiritual father amugaa nti ebyo tebigasa. Tewali spiritual father amugaa nti ebyo tebagenda bigatta kunguleyo. Kyalowooza ekiro kyakola emisana, kyalaba gundi akola kyakola emisana, bw'awulira gundi ng'agize nankani naye ng'ateekawo. Mukama yeebazibwe. Muwulira kye ŋŋamba? Kati obwo bwe bulamu bwaki? Tewaliwo spiritual mentorship, tewaliwo bataata ba mwoyo. Buli muntu ye taata. Neewuunya bataata abatazaalibwa. Kaweesa ndi taata naye nange nina yakola ki? Eyanzala gwe nina okwogerako. Wulira ne bw'aba yafa nzirayo n'endabira ku bye yakolanga ne ŋŋamba kye nalaba taata akola nange kye nina okukola nga Yesu bwe yayogera. Kakati tuli mu mulembe ogwo gwa kavuyo, teri ayamba. Kati mu mulembe ogwo twatyanga nnyo nze Rina saayinzanga kutunuulira musumba wange mu maaso because of fear. Oba wali okitegera kye ŋŋamba nga bwe mutunuulira ntandika okukankana ng'alinga alimu ekintu mu bulamu bwe. Ntera okulaba Richard nga si wano musajja munene nga bw'omulaba naye olujja yeesanga munene, musajja alina omulimu gwe, naye olujja wendi si musabanga nako tebinyumira nakunyumira naye nze ntegera lwaki akikola. Ogenda okulaba ng'afukamira ng'akulamusa. That kind of fatherhood, ekintu ekyo eky'okuzaalibwa. Mukama yeebazibwe. Ekyo tekikyaliwo. Ennaku zino ndaba ku Facebook abaana bavuma abasumba, abavubuka bavuma abasumba bimu eby'ekumi. Kakati katulabe we munaalya mubadde mutusolozaako ssente. Kakati karantini kabakoleko lockdown, smike lockdown kebakoleko nyabula ezaffe nazo zina baana n'omubuuza nga wano omubuuza Sseruganda oli mulokole. Ndi mulokole nsabira kulimba tewasiipu center. Ninga talina respect ya musumba yenna n'omusumba we naye yennyini akiraba kuli atadde ku post. Abamisiri batuvuma n'abaana abaffe betusumba bakola ki? Bavuma. Tebalina buzadde mu mitima gyabwe, tebalina ayamba. Mukama yeebazibwe. Waliwo ategeera kye ŋŋamba. Kakati ekyo kye twalina ffe ngenda okudda mu bazadde bange nga banvuddeko naye mujjukire wenkomerawo nze natandika dde obuweereza obwange era nga butandise okugenda nga bukula kubanga nagenda mu kitundu ky'abasiraamu n'abantu nga 2 ne balokoka. Ekkanisa negera ng'ekula bwe bimbeererako nga tuwezezza abantu nga 8 mu budde obwo mu mirembe egyo. Eyo kkanisa basiraamu yabanga nnene Kampala nga y'abantu nga 5. Nandibadde sina nnyo kye nnoonya wa musumba kubanga sajjangayo ssente. Nze omusumba owange teyawagirako ku buweereza bwange yadde n'ennusu wa 5 okutuuka olwaleero, naye still nali muwa ekitiibwa kubanga yali spiritual father. Kakati ne bannyononayo ne tugenda tusaba okumala wiiki 2 nga tusulayo tusibayo 14 days n'akadomola kaffe ak'amazzi, budomola 2 oli akake n'akange nga gye tubeera mu nsiko ku lusozi tukabirira Mukama mu byalo. Naye lumu nga tunatera okumalako ennaku oba twali tumalako like 2 days tu, nali neebase mu musana wakati w'ekisanga 7
ono yali avudde ku lusozi olwo luwanvu nnyo luli baluyita Kanziira yali agenze mu maka agalinaanye olusozi ng'agenze kunaaba kuwabirangayo w'oluganda mulokole kati Musumba ng'agenze okufuna ku mazzi anaabe yalina lubuto lwono Jespa siryerabira nga lukulu saba ayakavaawo bw'ati Mukama n'ajja Yesu mulundi gwe yayogera nange ojubale nempulira omuntu andagiro ebyokukola saa 7 ogw'emisana n'aŋŋamba Kaweesa ndabye omutima gwo nnoonya ku lw'enkolaganeyo efudde n'omusumba wo naye njagala ogende w'omusumba wo bw'otuukayo towoza ntunuulire mwenna bw'otuuke wa musumba wo nga neebase nga ninga nnaku 15 obeera oweddewo wenna nga tokyasobola 15 nga tolyanga ku mmere wabula okunywa glasi y'amazzi every 2 days nempulira Mukama ng'ayogera n'aŋŋamba gende w'omusumba wo nkutumire nemuddamu nemugamba nti ngezeeyo emirundi mingi naye tebajja nakumbuuza n'aŋŋamba bajja kujja bakubuuza this time naye towoza ekintu kyonna wenenye byonna byebagamba nti wabikola wenakoma Florence agenda okudda nga maze nga ntudde butuuzi wali mbiseeko ne bayibuli yange nemugaba kusaba kuwedde koye ate nga tukyeyongerayo nemubulira ebibaddewo nemugaba Mukama ŋŋambye ngende wa musumba siwoza ekintu kyonna ngende nfukamire mu maaso g'abasumba bange mbagambe mu nsonyiwo bye nakola byonna ebyaliwo waita siryerabira it was a Saturday ku Sunday ne tudda ku church baraza nengende nensijja e Kampala bwe natuuka ewa musumba ewuwe ku lukomera woyingirira maama ye yali ebweru bwe yandaba nakubanga nagamba nga tusanyusa okulaba first time sinenenya sinayogera kigambo simanyi oba ne mami musumba akyalijjukira kyava alagira abaana ne baggulawo batooba nga bamu bali mu Bulaaya eyo kati nentuula mu ddiiro muzeeyi taata n'avaayo musiripa ze mu kisenge yali musajja wa kitiibwa munene nagamba mutabani nga nsanyusa okukulaba ne batandika okunsekera weerowoozezza okujja amalala go mutabani nensirika kuba Mukama yali aŋŋaanye okwogera ekintu kyonna bwe bamala okunnamusanga ono atudde mu ntebe ly'eddiiro lyalidde nnyo n'atudde eno kyenva nzija ku bigere bya ddadi bya muzeeyi nenfukamira ku bisambi bye nagenda okulira amasiga nga gatandika okutanga omwala olw'obulumi buli nti nali sina kye nakola ne Mukama ŋŋambye nenenye ng'eyakola kyenva ntandika omugamba taata nzize ne mmanyi nakutula ekkanisa mu nsonyi nagamba abantu bave mu kyaki kyali kibi nnyo mu maaso ga Mukama ne mu maaso gammwe nzize sina kye neewolereza naye nsaba mu nsonyi obuweereza bunnemeredde bwe muba nga temumpadde mukisa nagenda okulaba kye nawulira mu bulamu bwange nawulira gwe mulundi ogwasooka emyaka gye bansumba gyonna okulira musumba nga nkutte mu mutwe nankwata ne mu kiseke nansitula nanteeka mu kifuba ne mami naye najja mu kifuba kya ddadi n'nkyange ne twegatta basatu nentandika okukaaba amaziga nga bwe bampeeweeka ne mmala eddakiika ze sijjukira ne wabeerawo ekisa kya Katonda ekyakka ku bulamu bwange awo we wali turning point ey'obulamu bwange Mukama ebirala sijja bibagamba bingi okuva ku lunaku olwo Katonda yakyusa obulamu waliwo n'ebimu bye saabagamba ndowooza omwaka ogwaddako neninya ennyonyi eyasooka Katonda n'atandika okuggulawo enzigi z'amawanga amalala ndabye abantu bangi olunaku olwaleero abalina eggume mu bulamu bwabwe talina muntu gwe yenenyeza oyinza n'okufa nga nti wandyetowazizzaako wakiri ekyaki agivaamu n'anoonya endala ogenda okuddamu omuwulira nga ne gyagendamu nayo yavaayo ogenda okuddamu omuwulira nga ne gye yali agenze mu ndala nayo yavaayo be balokole b'ennaku zino ekigambo bunsinze kyekiri mu kkanisa ekigambo okwetowaza kyekiri mu baana ba Katonda naye mujjukire okutambula tekujjaawo kibi okwekweka kubanga bw'ova mu kkanisa eyo mw'osabira nga waliwo issues ofaanaganira ddala ne mukulu gwe bayita Adamu ne mukyala we abaava mu kifo kyabwe waliwo yabasinkananga ne beekweka wano ogezaako okwegamba to get a relief kolako bwoti bwekimanyi nti abantu kye baliko mu kanisa Kristo bali ku relief naye nga munda mu bo baafa akiwulira kyeyakola ki naye wano bw'alaba abantu ze nagivaamu tebajja kutumanyiira nze ndi musajja mukulu ndi w'amaka gange ababasumba yammanyiira ne muleka byebiri mu kibuga wano naffe tuli bantu bakulu obukyaki obuzaliddwa obukonye bungi nnyo naye nga is a result of disobedience
tayagala kugonda n'agenda atandika akawempe, tayagala kugonda n'agenda mu kalina n'akola ekyaki ye. Oyinza okubuuza ku buli basumba 10 nga basumba 85 omubuuze entandikwa ye nga yali rebellion. Yalemererwa okwogera ekigambo kye bayita sorry, yalemererwa okwogera ekigambo kye bayita gunsinze. Oluusi nga kyali kitono baamulabula totambula na muwala oyo n'asooka yeetikka ne bagamba nyenze nga teri naayogedde nti akoze eki nti ayenze, naye just omulabula nti be careful. Abantu abalala babagambye ekintu kitono kumuzimba buzimbi oba batudde mu meeting bantu bana ne bamuyita ne bamugamba waliwo ebyabaddewo n'asituka n'akwata bayibuli ye neyeekandagga n'afuluma. Tasobola kwogera kigambo sorry. Balina omukisa abantu abo abasobola okwogera abakyayinza okwogera ekigambo gumisinzi ne bamenyeka mu maaso ga Mukama. Kisi kyabuuka oba tourist, spiritual tourist or tourism. You tour into every church. Tulabye abantu bangi ennaku zino waliwo omulembe oguliwo buli muntu yenna alemererwa nagenda wa Pastor Bujingo ndi ku Canaan Land, nze ndi ku Canaan Land, simanyi noba Canaan Land efaanagana etya. Buli alemererwa Pastor nze ndi ku Canaan Land. Munsonyi okwogera kuba nkiwulira nyo, it's very common. Buli church at least efiiriddwa bamemba kasitagaana okwogera ekigambo gunsinzi waliyo Canaan ki. Simanyi oba Canaan eyo Katonda yagibawadde oba eri baviiramu ebizibu. Mukama yeebazibwe. Naye mpeera amagezi nammwe abandaba mu kifo ky'okunoonya Canaan gy'ogenda ddukira mu kigambo kye bayita munsinzi. Bayinza okuba ebigambo 10 bye bagamba nga wasobyako ebigambo 2 nga naye oyina era we wakola ki we wasobya weetikka ebirala 98 ku lw'ebibiri bino by'omanyi bwenenyeze Katonda n'abakulembeseewo kijja kubeerera kirungi gye bulijja. Gambako nti amen. Gambako nti amiina. Yes. Waliwo lwekyetaagisa obutogera bingi bina ng'emyaka waliita 6 balyezuulira bokka n'osooka oyogera ebingi. Kambabulira abooluganda ekyabaawo mutunuulire. Owooluganda ono eyandyamu olukwe n'anjogerera mu basumba byamukola bulungi kubanga siryerabira. Bampa olunaku ne baŋŋa nti bino byokoze wano lwe tumaze ensiibula twagala ojje weenenyene mu ki ne mu kkanisa mu lujjudde. Era abasumba b'edda tebaali nga bino bya kweguyako ki olina kutereera na Mukama. Era nenninya nenzija mu kyaki kwolwo omusumba gwe mulundi ogwasooka okumpa ku kituuti yaŋŋamba era bwojja otuweereza. Natya n'okutya nga ŋŋambye nti ogenda mu myaka 10 gye natuula wansi iwe nali sibuulirangako mu kyaki omwo, naye nga gye ntambuliddeko eyo mu byalo wa abantu bagamba waa kuluna ŋŋamba nti ogenda kukola ki kutuweereza. Bulira ekyaddirira bwe natuuka mu kyaki n'enkola kyekimu mu kanisa Sandolo wayiseewo yampa ejja neeyitawo naye lyeyaddako nga banneetegekedde ng'omugenyi. Oluganda oli yaliwo naye awo wonna nga bali mu kusinza ekigambo tekinnaba ye tamanyi baali babageka weesajja wano naye nga alina engeri gyankitako n'anziimuula n'akola ebintu eby'omubiri. Mulimu abantu ababeera kano mu kkanisa ya Kristo. Abasumba bayinza n'obutabamanya naye nga they are very kano. Bana abayisanga badduwa n'obuweereza bwebeera kwaya mwe mutula ne mutamanya lutalo luli munda. Ebyo byonna nze nabiregako mbimanyi. Naye n'oguma natuula bwe ntebe yange kubanga nali mwonoonyi. Naye nga bwayisawo oluganda tuti jango gira kino n'alanga ebirango n'ayisawo bubbomu naye nga bali ekibiina congregants tebamanyi kyakoona nze nga mumanyi. Bwe bamala amusumba muzeeyi yennyini n'annyamiza laga olwaleero olunaku lukulu. Mutabani wange yayogera ng'aseka ng'asimayiringa. Obulamu bwange bwonna saalabako omusumba ng'ayogera n'ekkabyo naye ne bwe yabanga anyize ng'ayogera asimayiringa ebintu bye ng'abikwata bw'atyo. Mutabani wange bampitanga oluganda mmande azze okutukyalira. Kale nno oluganda kazze tulina essanyu tugenda mwaniriza era yagenda n'otuwa emmere atugulire n'ebyo byonna byawulira ku mutima. Ye teyagala nti agenda kwenenya, yali mugezi, yali musajja muyivu nnyo, yali akubya Bible school eyali ey'amaanyi. By the way nakati yesinga okumpi okuweebwa ekitiibwa wano nga ye principal waayo, so yali mumanyi, yali mukulu nnyo spiritual ng'ebintu abikwata n'amagezi. Bwe najja ku kituuti nga mulaba nyimiridde abantu bonna ne basirika kuba baali bamanyi kiri kye bampaayira. Bwe nayimirira nteeka Bayibuli ku kituuti nenfukamira
nga nvudde mu kituuti neŋŋamba abooluganda ekindeese nzize okwenenya ekibi kye nakola mu ngeri y'emu era mu ngeri y'emu olw'obulungi oluganda oli n'engeri gyatunula eryajjanagiroli bwati ne biwa haifive obugundi buno ne bakola ebigalo ng'omubiri guli ekkanisa ya kristo olw'olwebeera mu mubiri abantu nga balinga 3 4 5 be bagifudde eyaki ey'omubiri mukama yebasi ng'akola ebintu bingi kati bwe nabirabanga nga bwe batunuulire ne neeyongera okuwiita I wept ne neenenya muzeeyi kyajja ajja n'ankwata era nga bwe yakola luli ewaka kubanga ye yali yalabadde omutima gwange mukama yebasi mba nkyali ne muzeeyi omwami omusirimu erabira ali musajja mugagga mu kyaki n'agolola omukono n'agamba oluganda ekkasi yasaanidde okwenenya ffenna twasobya mukama musumba nange mbadde nkubeerako nga nkugeya nga nkola bwenti ne bwenti n'oluganda omulala n'avaayo kati abasinga kubo basumba abamu ekkanisa amafuta ga katonda ne gagikuba lwe nasooka okulaba mu minisitule eyo ng'ebigwo bivulunga abantu ewatali asabye nendaba reconciliation gye sirabangako mukama yebasi ekigambo sore kirina amaanyi ekigambo gunsinze kirimu amaanyi mbayigiriza baganda bange nti amaanyi g'ag'omubiri tegagenda kulaba katonda togenda kuwangula ng'okozesa ekifuba kozesa ekyokulwanyisa kya katonda ekiringa ekyangu bayibuli eyogedde pawulo agambye mu bakolinso ekyokubiri ebbaluwa ye n'agamba nti ebyokulwanyisa by'entalo zaffe biringanga ebinafu eri abantu tebitegerekeka naye byamaanyi nnyo eryani eri katonda olw'okumenya ebigo mukama yebazibwe mukama atuyambe tumenye ebigo n'ekigambo kimu gwansinga abafumba abali wano ne bw'oba ggwe mwami fukamirako mu maaso ga mukyalawo w'oluganda mugambe mami byonna ebyakunyiza gwansinga ogenda kulaba katonda kyagenda okukola mu mukyalawo oliba okyali ku ttaka katonda agenda kumenya ayingire wakome ku mutima gwe naawe bwotyo n'omukyala bwotyo n'omwana eri muzaddewo senga tunayiga okutambula n'ebyokulwanyisa bya katonda nga byebibala eby'omwoyo mugenda kulaba katonda bwakola wakati mufu gambako nkyamere haleluya by the way nze bweti bwenzikiriza obulamu bwo obutambuza bwotyo oyinza obutaba w'amafuta nnyo ganagaja kyakigerinda abantu babakwata basituka eyinza obutabaamu nnyo fanatizimu ya kika ekyo naye nkukakasa muggulu ewandiikibwa mu bibatu bya kristo okusinga fanatizimu ndabye abantu nga every sunday omu yagwa yayimuka yavaako emizimu buli sande nga kalinga akafuuka akaki nina ekyakyemu ensese nnyo masikwaya eva yesooka ovaako emizimu bwemala ate neesinza buli sande yo my god neewuunya neŋŋakati ate kiki kino bagigoba ne gijja ku lwakusatu oba gyetegeka satade nga bajja ku sande kwegamba ebyo byonna byonna abantu bajja bikola obukodyo obuggweyo netuddeyo ku bibala ebyaki eby'omwoyo ekibala ekikulu kyegyogeddeko olwaleero bakiyita gunsinzi abaganda bo balugera ne baga nkyaliwa bitono essula eddaku wano ya mu lubereberye essula ey'okuna muganda waffe ono agituteerako ekyawandiikibwa kyogera bwe kiti lubereberye essula 4:9 essula 4:10 bayibuli egamba and the lord said unto Cain mukama n'agamba Cain where is your brother Abel nti muganda wo Abel yali luyiwa owulira and he said I know not kisimanyi Cain yaddamu ani mukama simanyi nekkabyo kyokka nga ye yakoze eki kyogere n'amaanyi go nga ye yakoze eki naye katonda si malayika si nabbi w'e Kampala si mubulizi wanjiri evangelisiti Benihini katonda yatonda eggulu naki n'amuddamu nti simanyi tontawanirako mukama yebazibwe simanyi am I my brother's keeper ani akivunula nze ndiwokuuma muganda wange am I my brother's keeper oyinza okuquestioninga katonda because you don't want to say sorry
That's how sin has dominated the world. Praise the Lord. Abantu bangi tebakyalina conviction. Akola ekintu n'aniigina ng'ennume yasize ekibiya. Abantu abatamulanga ziseddume z'ebiku tafa nayo. Oba gulumiddwa gw'omanyi bali mu church. Ndabidde ku bino ebya Apostle Bishop Kiganda. Abantu bakubaganya ku mukutu awo nga yeesibye ekkuti abamu baganda ekituufu. Kati kuliko abavubuka simanyi oba bayaye ba mu kisenyi simanyi naye bavumya abasumba. Waliwo yavuma mugundi yono mami yateekayo akantu katonaga naye ndowooza ebikukutu tebyetaagisa kuba gavumenti teyatuggala lwa kukyawa ki njiri naye yatuggala yayimiriza ebizimbe olw'obutasaasaanya korona ono ayogera agamba nti kirungi nnyo okusumba abantu ate abaana afa. Gavumenti bw'eba etaddewo measures tugumemu bw'eba etugguddewo yeebazibwe Mukama bw'eteekawo ebintu nga directives ne ga social distancing basumba nanti wadde amagezi tukigumire for a time obulwadde bugende abantu baffe tubasigaze. Ani andyagadde okulaba enteeze nga zifa? Yayogera ekigambo ekyo omuvubuka n'avuma mami ku Facebook n'amugalaba embaata eno gwavuma tamumanyi. Naye ndaba omusumba omulala oba yali amusumba simanyi n'amugamba gw'ovumye omumanyi. Omusumba oyo omusumba wabuvunaanyizibwa naye ndowooza atumanyiiko nagenda okula omuvubuka ng'avuddeko yekka. Naye nga kuliko n'abalala bavuma abalala bamusumba kabunga abo bonna babavumye nga buli omu aliita ekirowoozo. Pasito omulala n'ava n'agamba wano tewaliwo agambye nti gundi yakoze bubi naye buli muntu aleeta endowooza okusinza ku kigambo kya Katonda. Tewakyaliwo fear. Abantu bali arrogant. Abantu bali very wild. Tewakyaliwo obuzadde, tewakyaliwo respect. Abakatuliki tebalina mwoyo naye bassaamu abakulembeze baabwe ekitiibwa okufa ne ku musomesa ow'okukyalo katikisiti. Bw'abeera mu Kristo amuwa ekitiibwa katikisiti akyala mu nnyumba z'abakkiriza abakatuliki ne bamuwa amatooke nabiki n'abizza ewuwe. Naye mu kyaki z'abalokole gwe bw'oŋŋambako ng'oli pasita nange nja genda nkola eyange kasika asobola okubuulira ku Dawudi ne Goliyaasi ng'asobola okubuulira ennyiriri bbiri olwo naye pasita. Kyekizibu ekiri mu kkanisa naye kambabulire will never succeed. Tujja kuzaalanga abaana abatakula. Ekyaki z'abalokole kyovula nnyingi tezigenda mu maaso. Ffe tulina kye tulowooza nti kwe kukula kubanga waliwo ejjesero ly'abantu n'olowooza nti abo bakulu. It may not mean that. Okukula bye bibala bye tukulabamu. How can you endure in bad situations or bad seasons? Bwabeerawo akatabanguko weeyisa otya oyogera otya? How do you walk bwe kibeera kiseera kizibu lina? Okyayinza okumpa ekitiibwa bwe mmala n'enkutabukira. Neebaza Katonda olw'obulamu bw'omwana ono Joan. Kyemuva mulaba nti embaga ya Joan twagiyimirira mu nze ne mami ne tugikola nga tetukozemu nakaduutu. Batono nnyo abaawaayo akasente awo katono but everything maama yatoola. Lwaki? Joan tubadde naye Joan alina obwetowaze naffe bwe twegomba. Joan n'ayimirira ku kituuti wakati n'embaako ekigambo kye nnamubba omusumaali bwenti ng'ate ntegeera lwaki nkikola. Naye yamaliriza azze okufukamira wendi ng'agamba ddaki nsaba kumusonyiwa. Nabyogera na ku kituuti n'akyusa yali alina gattibwa mu ddiini n'abisazaamu era twamugattira okumirako ssente. Joan yava wano nze nali taata. Omugole yava wano emmotoka zamujja wano mu kyaki nze namuyingiza nga kitaawe mami nga yennyina. Joan tavangako kintu kyonna. Ekitiibwa kya Katonda kiri ku ye. Mukama amwongera mujja mu kitiibwa mutwala mu kitiibwa. Njogera ebigambo bino nga mmaliriza. Tekirina kye kikuggyako kwetowazaako. Tekirina kye kikuggyako issues bwe zijja n'ayogera ekigambo kikwansinga era ng'okikakasa. Ndabye abantu abatulaba mu kamwaffe ng'abasumba. Emyaka gye nsumbye waliwo abanfunyidde ne ku bikonde. Waliwo abafunyizza essaati n'agamba nti ŋŋenda kuwa. Waliwo abatusabye ssente ze baali bawaddeyo mu kyaki. Oli najja n'agamba nasonda ku poloti nga nva wano ezange zibale. N'oyingira n'obala ssente ze n'ozimuwa n'agenda. Mbalabyeko. Ndabye ebintu. Naye ng'emyaka gyetolodde olunaku olwayo tubanoonya tetukola ki? Tetukyabalaba. Ebintu byafa, ebintu byabonoonekera lwa kintu kitono nnyo okwetowaza. Abaganda bagamba nti okuyita bawangi tebuba buki bufuge. Muwulira kye ŋŋamba? Kawabeere wano awaka baana mmwe okuyita bawangi tekina kye kikuggyako. Jaira
okubeera ng'okola bwa doctor oyagala kubeera neurosurgeon the next 7-8 years ne bugalubindi bwaffe obwo ku maaso se munkyali taatawo era ngenda kubeera taatawo mukulu kimanyi owulira nze sigenda kulaba bwa dokita na bikooti byo ne bw'olijjano ng'ovuga mpenkoni eribaawo mu kiseera ekyo nga nze nina wirubaalo ngenda kusigala nzaani nze taata maama wo alisigala yeye naye tulabye abantu ababoggolera abazadde nga mutwala nyemba kubanga dokita kubanga gundi nga yeerabidde n'obwa dokita guwa bumutuusaako gambako nti amiina ndabye abantu ayinza okubuulira ku bayibuli bimeka bye mulabye mu makyaki gaffe omuntu n'omuyigiriza okubuulira bayibuli n'omwawula mu buweereza n'ogera ng'omukuza n'amala n'asooka kuŋŋaanya ekibiina n'abakolamu omulimu n'atandika wali eyiye n'akuvuma n'akujweteka buli kyayagala ebyo tubirabe nze ndowooza nti okwogera ekigambo gunsinze mu eriyemu ate ne muddamu ne mutambula kikulu nnyo amen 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 mbawo omukisa nga mmaliriza mbawo omukisa nga mmaliriza buli muntu okushiyalinga okusinza ku bwawulidde ekigambo kyamatu nekyosalawo kyogenda okutandika okukola toli mukulu nnyo kusinga Ibulayimu eyekkakkanya mu maaso ga kabaka omukabaka ow'amawanga emisiri eri toli mukulu nnyo kusinga basajja nga ba Dawudi eyalina amaanyi agasobola okutta Goliyasi naye Sawulo n'obunafu bwe najja n'agasisobola mukomako n'asala ku lukugiro lw'ekkanzu ye n'amugamba nabadde sisobola kukola kabi naye abakuumi bo ayi kabaka tebayinziza kuuma ttaala ya Isirayiri n'atamutta naye ng'amaanyi n'ebisso n'ebyokulwanyisa abirina n'amulekawo ndabye abantu bangi nnyo ndaba Peetero mu ndagaano empya bwakwata omusajja alumbye Yesu n'amusalako ki okutu Yesu n'akwata n'akungumulako ettaka n'akuzzaako n'amugamba ffe si bwe tukola Mukama yeebazibwe obwetoowaza temulina kyebukuggyako okukakkana tekirina kye kikuggyako okubeera obumu n'abooluganda tekirina kye kikuggyako okurespectinga abasumba ba Katonda ne bwe baba si be bakusumba naye n'obasanga eyo tekirina kye kikuggyako okussamu obuweereza bw'abalala ekitiibwa newankubadde si bunene ng'obwewamu tekirina kye kikuggyako ndabye abaana mbalabeyo mu makonferensi abasumba bavudde mu byalo bazze mu konferensi naye ng'obwana obukuba ebyuma simanyi obudinkoni nga bubayisa ng'embwa kubanga bakyalo. By the way, you people, tugenda mu ggulu lyawa ewatali kwetoowaza munda muffe amalala agali mu kkanisa tolina budde bw'abantu oli wa kitalo nnyonnyo leero nno bw'otuuka ku bagenda e Bulaaya ffe Bulaaya yafuuka ggulu gamba nti omuntu atemyange nga buno mumanye ennyonyi ng'egwa ebeerako obutaala obugira buti bwe buba ssaawa nga 4 ez'ekiro bujja nyo kati waliwo omuntu ava mu nnyonyi ng'avuddeyo naye ng'atemyanga ennyonyi kwegamba abantu abalaba ng'obugologoosi ate baaweerezaamu kakati kinzijjako ki okurespectinga paka ku mwana omuto mu kyaki nempuliriza ensonga ze nga tamaze kuwandiika simanyi wandiika appointment. I don't have that details. Yesu teyalina ku detail eyo n'emu. Mukama yeebazibwe. Ebigambo bino bizibu nnyo tebyogerekeka naye olw'okuyamba omubiri gwa Kristo twetaaga tubyogere. Abalina amagezi gamba nti abalina amagezi oba oliawo banaakyusa. Lwaki Mukama tabanjagalira? Lwaki tabanjagalira? Aligire emikono egyo mu bbanga nkusabire eddakiika emu giwanike nga tokuba jjambo naye giwanikire eddala bwotyo zibirize ku maaso go owe Katonda ekitiibwa zibiriza ku maaso go. You are awesome in this place, mighty God. Somebody join me. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. Chogere. You are awesome in this place. Sing it. You are awesome in this place. You are awesome in this place. Oh, Rabba, you are worthy of our praise.
okugobako kwonna malirira okuwaayo obulamu bwo n'omubiri kirimbe n'amaanyi g'ogomanisa emikono tokoowa mulirayo abatayi Father, you are awesome. Take emikono mu kifuba. Kitegeeza nti weekubye mu kifuba. Yes. Precious Father, you are welcome. Ribo Sherebari. Father, you are awesome. You are welcome to this place to do a mighty work in our lives. Father, you've sowed your word as a seed in their hearts, oh God. I pray, Father, that there will be multiplication of this seed, Lord. That the harvest will be precious. Riboko Shanterebosa. Before you come, your second coming appears. Prepare us, O Lord, by your word. Use your word, Lord, to prepare our hearts, to prepare the bride. Yes. Yes, Lord. We say yes, Lord. We open up, Father God, for you. Work through us, O God. Kolo kuita mufe. Kolo omulimo twale bitagassa Mukama. Jawo kasasiro. Jawo ebitagassa. Jawo entalo. Jawo obukyayi Mukama. Jawo obutasonyiwa. Jawo amalalalala. Jawo amacati n'okweraga Mukama. Twala omubiri. Twala amafandali Mukama. Twala kavubuka. Twala ewatudde nze. Ai, serefu. Mukama leka serefu agwe. Agwe ekifaananyi ekyo kigwe. Yesu tuula ku nnamunono y'emitima gyaffe. Sabira buli muntu ayazze. Mukama tuwe ekisa ekimala. Mukama tuteeketeeke okuviira ddala ewaka gye tuva. Tuteeketeeke mu maka gaffe abafumbo. Abaana eri abazadde. Abakyala eri baami baabwe. Abaami eri bakyala baabwe Mukama. Taata eri babboosi baffe ku mirimu. Taata eri abantu be tukola nabo. Mukama mwabakama eri ekkanisa. Eri baganda baffe. Eri abasumba baffe. Mukama tukwetaaga. Eri ensi. Eri abantu abatannalokoka. Ebiseera byewampa ekigambo nga njogera eri abantu bano. Tituli mu nsi naye tetuli bansi. Mukama tuyamba okukitegeerera ddala. Tuwano tuyitawo buyisi. Tumenyekeko. Tukakkaneko. Mukama tukakkaneko. Tekina kye kitujjako Mukama. Okwetowazaako. Oh, Rabba Shereba Yendaraba. We give you glory. Nebyesabidde nzikiriza ng'obikola. Nzikiriza nga balwadde bawona bwe beenenya. Eyo y'enjiri ey'amazima. Nti omuntu awona kuva munda bino ebyebweru byekola byokka. Okuwona okw'omubiri nyongeza. It is just a nyongeza. Ffe gye twesibyeko. Omukisa oguli physical. Mukama ogwa bulijjo ogukwatwako guno gw'ebintu ebiggwawo. Eyo nyongeza eri abo abeetereezezza. Sirina na budde bwa kusaba ebyo leero. Naye nsabye okole ku muntu waffe ow'omunda. Bino ebweru bineekola Mukama. Tukwetaaga mu linnya erya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Ffenna ne tugamba nti May God richly bless you.